Ennaku z'omwezi 26 mu Ntenvu w'omwaka 1994 Emmanuel Wamala nga mu kiseera ekyo yali Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala yatuuzibwanga kalidinaali omujja okudda mu bigere bya kalidinaali Wamala Nsubuga Kiwanuka eyali assizza ogw'enkomerero. Okufuna ekitiibwa ky'obwa kalidinaali yali amaze okuweereza mu bifo eby'enjawulo eby'obukulembeze. Omutiibwa kalidinaali Wamala era aliko pulezidenti w'olukiiko lw'abeepisikoopi mu mwaka gwa 1986 okutuukira ddala mu mwaka gwa 1990. Wabula mu Ssebaaseka w'omwaka gwa 1988 yafuuka Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, so ng'ennaku z'omwezi 8 mu mwaka gwa 1990 yadda mu bigere by'omutiibwa kalidinaali Nsubuga. Munnabudde ono yaliko pulezidenti w'ekibiina ki Uganda Joint Christian Council, so ng'era yasookera ddala okubeera lekita wa ssettendekero w'Eklezia owa Uganda Matters eyaggulwawo mu 1993. Kalidinaali Emmanuel Wamala yawummula ejje bwa Ssaabasumba bw'essaza erya Kampala mu August w'omwaka 2006 olwo omugenzi Dr. Spian Kizito Lwanga n'amuddira mbigere. Kalidinaali Wamala yeetaba butereevu mu lukiiko olwalonda Papa Benedicto w'okumin'omukaaga mu mwaka gwa 2005 era we butuukidde olwaleero ng'awezezza emyaka 3 ku bwa kalidinaali. Muzze tusanyukire wamu atwebaza Katonda olw'ekirabo eky'emyaka 3 egy'obwa kalidinaali mukoze bulungi. Nzize kiddingana lunye nti ekitiibwa kino kyaffe ffenna n'obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna okukikuuma. Omutiibwa kalidinaali Emmanuel Wamala yawuma omutwe mu nteekateeka y'okutandikawo Eklezia ku ttendekero lya Mobze Nakawa era olwaleero bano be bategese ebikujjuko eby'okwebaza Katonda olw'obulamu bwamuwadde. Mu kiseera kino kalidinaali Wamala alina emyaka 97 egy'obukulu nga mu Ntenvu w'omwaka guno wakweza emyaka 98. Musinnya Dr. Lawrence Semusu nga yakulembeddemu enteekateeka y'ebikujjuko eby'okwebaza Katonda ategeezezza nti baagadde okwebaza Katonda olw'obulamu n'ebirungi ebikoleddwa omutiibwa kalidinaali Wamala wakati mu buweereza bwe eri Eklezia. Mu ngeri y'enjawulo ate tuzze okumuyozaayoza kubanga Makerere University Business School chaplaincy yaffe St. Charles wa Catholic Community ye yagitandika. Bamusanga nga atambula ku campus ne bamubuuza ssebo oyagala ki, ne bamutwala ewa abakulu n'abaga nti njagala kutandika chaplaincy wano. Twebaza Omukama Katonda olw'ekirabo kya jjajjaffe kalidinaali. Twebaza Omukama Katonda olw'omusumba waffe gwatuwadde ebbanga lino lyonna. Mu Uganda ye kalidinaali aliwo. Yoyo yekka abaana baffe gwe batunuulidde abaseminaaliyo abeegomba obuseminaaliyo ate ne bakitaffe abasoosodoti naffe ffenna abakkiriza. Ono ategeezezza nti enteekateeka ya kalidinaali okutandikawo Eklezia mu ttendekero lya Mobze kyayamba nnyo abayizi okwongera okumanya Katonda. Yajja n'atutemera evvuunike erya Eklezia n'atema evvuunike erya Student Center. Tumwebaza ate n'atukyalira emirundi mingi, mirundi 6 mulamba. Awo nno kibadde kisaana okumuyozaayoza emyaka gino 3. Zubairi Lwalira, BBS Telefayina, Gambuuze.